Mu kiseera kino buli woyita mu ssaza ly'e Bugerere, okukyala kwa nnyinimu kwe kuli ku mimwa gy'abantu. Twogeddeko ne Mugerere James Ssempigga n'atutegeeza engeri gye beetegekeramu omutanda. Tukyalina ebikyakisomooza ebingi ennyo naddala ebikwatagana n'okutereeza olubiri lwa Ssaabasajja, ente ezeetutera okwonoona ennyo okunoonya emuli ezigenda okulutereeza. Twasobodde okuzifuna ewalake kusajiza ennyama taba kusajiza ekyaggulo. Nga tuli mu nteekateeka okulaba nti tusobola okuziggyayo, tusobola okutereeza olubiri olwo. Okuyiwa ettaka wansi w'ekisaawe nga bwe twalagirwa minisita, kyali ekisomoozo ky'amaanyi kubanga kyetagala oli kumpi kinaana kirambirira ate nga olirowoozebwa okugibwa wakyali wala nnyo ekitegeeza nti ensimbi zeetaaga. Bo Bannabugerere essanyu lye balina lya mu kiwagonja okulaba ku beene. Essuubi tulirina kutandika ennaku z'omwezi nga 25 kubanga tulina essuubi omutandajja mu ssaza lye ery'e Kayunga mu Bugerere. Tutandika ng'ennaku z'omwezi nga 25 tulina okukola ku ssente paka nga 27 awo tubamu kukukumba. Kabaka engeri gye twawulidde omutanda nti ajja Kayunga tuli basanyufu nnyo era tugamba waatuukiddewo n'ensawo zaffe zijja kubuguma naffe tweyagaleko bw'anaddayo ddeyo mu nnaku yaffe ate tunaakolaki. Embeera okutwaliza awamu ya njawulo era n'okweteekateeka kwa njawulo kuliwo okusinziira ebabebako entalo zonna ze twalimu era twebaza omutanda embeera gye yatutaddemu nti asuubira otukyalira n'okutuwa amaanyi ngaffe Abagerere okulwanyisa embeera eriwo n'obugugu ng'obuliwo era twebaza omutanda ajja tukyalire tuzzeewo n'emipiira gyaffe nga bwe twali tuddemu tweyagale. Wano Omugerere w'asinzidde okukunga Bannabugerere bonna okwenyigira mu nteekateeka zino ate n'okweyiwa mu bungi ku kitebe ky'essaza Entenjeru ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi gwa November mwaka 2016 okubujjiriza amasomo gye. Era mu kiseera kino kanyambiseyo omukisa guno kubira Bannabugerere bonna gye muli okulaba nga buli muntu yenayenayenna alina akasobola okutoola okulaba nga tusobola okukola omulimu guno tusobola okukolesa ekitiibwa okusobola okukola omulimu gwawo. Beene yakoma okulambula essaza erino ery'e Bugerere mu mwaka gwa 2012 nga n'olwekyo bano ennyota gye bamulinamu y'amaanyi.